Ok, omulabi wa formulu nji nkwaniriza kupalwa next run ate. Amanya aze medi, bela ni munange William kukamera, tukomye ono olugoye lwa feluno, abasajja mivule. Tujini mwami Chibuka, Chewalabye, Emmanuel. Tusaba obe yanjwile kabalabi bafe, nadalo yomopie yaka kutuwe yungako. Abalabi bafe, tuwe simi kukubela na mwe, mwe bali kukubela na vietu kola. Manyaze Emmanuel Chewalabye Chibuka musomesa. Yesewa. Kale, bwiruna kuloksa tutubeera wano ku Pal One Extra nga tutambula n'olugoye lwa filu n'olubasajja mivule. Tugenda ku sura yaffe ey'12. Eyo nno nga gye bayise batya? Mivule asengukira ebwayise. Luli amatu asembayo nga agenze wa mulongo naye yasulayo busuzi. Naye totulako buli kimu. Kati yene ye marayo munne ye nabita kungulu era raira kungulu nga muuzi kale katulabe we yasengo kachecha atukao okay mivula sengu kile bwayise lumungu akulya kuwedde omwami amazeno kunyumyayo emboze yasesa abali kulujulio bonna mivule na gamba bakulu nti bakadde omwezi ogujja mbavaako ko singa wendi mwana wangu gambye ki damu mpulire ko mulenzi nti nyabo omwezi ogujja nja kubavaako ngenesule yo mukwota omwami kwe kumubuuza ndi mwana wange ensimbi zo mukwota olwo zisobola yebyo okulya n'obikola otya Yebyo ngabiri yawo nsonga kyenkulu ekujja wano mwana wange ko mivule ndi sigenda kusasula kantu konna mukama wange enju ampadde ya bwerere nga kyayagala kwe kumubeera okumpi buli lwaba neetaaga alime kutegana omwami kwe kuddamu nti awunno kyenjezi nziremu akategeera wamma uweleza bulungi mukamaawo abaganda bagamba muddu awulira yatabaza engabo ya mukamaawe boto mwana waffe toddirira buli kyokola kikozese maanyi nga weegendereza ate eyo gy'ogenda okusula osaana okwekuuma ennyo obutamalaga janjaala kubanga oli mumu owula mivule ko mivule ndi mpulira ssebo ennaku tezaalwa olw'okusitula ne lutuuka senga wa mivule yagula busefuliya buna ebinika emu ne giraasi nnya okusibira omwana we ale ye omwami n'agula sitoovu ebbakuli ez'ekyuma bbiri ekikopo ekyekyuma kimu n'ekyebbumba kimu okwo nassaako essigiri emu ebijiiko ebyokumeeza n'ewuma emu n'essowaani zikigere kya nvubu bbiri ebintu byonna byasibwa ggulo limu enkeera mivule yagenda ku mulimu nga bulijjo ssengaawe yali amwesibyeko nti yali ajja kumuwerekerako alaba omwana we gy'agenze omulenzi naye teyali mubi ngaamugamba lya kale tusanga omaze okwesiba kubanga omuzungu yansuubiza okumpa emmotoka ku ssaawa 10 nzirukira ebintu byange mivule yali nkucwa nnyo olwava ku mulimu ng'anoonya akamotoka akatono ng'ateesa n'ennyiniko nti gwe bw'otuuka wali ng'ogamba nti omuzungu akugambye kutwala bintu nange nzekka akamotoka kaali kakadde naye nga kamaanyi omusajja yakayekera omuliro kwalinga kutemya kikowe nga batuuse dda ekibuye mivule kye yasooka mivule yasooka okwekobereza n'agamba nti ndowooza wana ababiri n'omukulu tunaajyawo ebintu byo tubisse emabega ko omusajja nti ataani
munange nze omuzungu andagidde kutwala gwe na bintu byo nze sitwala muntu mulala gwe nawe abazungu obamanyi ayagala alabe nga kyakugambye ekyokoze oyagala omusajja ngobe ku mulimu awo omukyala eyali amaze okwesiba weyagambira ntya nedda ssebo tekiba kituufu kuva ku biragiro bya mukama wammwe ffe bannyini mwana tuligenda gy'alaga oluvannyuma leka kakati tusse ebintu mu mmotoka omutwale mmotoka bwe yamala okuggwerayo omukyala n'atuula mu katebe wabweru awo ne yeeyogeza yekka olw'essanyu Katonda ono Katonda mukulu ani yali amanyi nti Mivule alivaamu omusajja omukozi omulungi bw'ati nyabo nga baana b'abaami bali mu Kampala muno bayenja buyenzi ng'obutanoze naye Mivule n'afuna omulimu kakati wuuno agenze kukusula mu kwota ye mwannyinaze ne mukazi wange baliwulira batya nti kati Abusalomu asula mu bazungu Katonda wa buyinza kansuubire nti omwana oyo osanga atubbula anti kitagenda azaala bagenzi ebigambo ebyo nakyala byawerekereza mutabani we ng'agenda ebwayise ewa Edvansoni mmere babirye Mivule bw'atuuka mu kkubo n'alaba ng'obuseffuliya bujja kumuswaza okutwala ewa mukwano gwe bwato kyeyava agamba nnyini mmotoka nti owange buseffuliya obusinga ndaba abugula nandibutunze kubanga nze sirina gye ŋŋenda bukozesa eri gye ndagamba amaka namala dda okugajjuza n'ebintu eby'omulembe nawe oneerabirako omusajja kwe kubuuza nti buli bumeka ssebo ko Mivule nti buli buna kuliko ne giraasi n'ebikopo n'essowaani ennene byonna oli ng'abadde abitwala bwampaamu siringi 18 zimmala ko munendi kale katuyimirira embirabe nga basumulula bintu omusajja bwe yakuba amaaso ku bintu yasowola busowozi mu nsawo ya kkooti ng'aggyamu ssente ng'aziwa Mivule nga badda ku lugendo lwabwe yoga bwayise mu bbanga ery'omwezi ogumu gutyo ogwasooka nga Mivule ali ng'ali mu mikono gya Eliva yamegerera n'agejja n'ebyambalo ebimu nebirekera awo okumutuuka Eliva yalimbalimba Mivule n'amutegeeza nga bakadde be bombi bwe baafa era n'amunnyonnyola nga bwe yali akola mu kampani gaggadde mu Kampala kyokka neegwa naye omulimu ne gumuggwako Mivule mwana muwala bye yamunnyonnyola yabitegeera bulungi byonna era oluvannyuma kwe kumugamba nga bwamukuba kuba ku kibegabega nti Eliva mulongo obulamu bwe butyo obulamu bw'ensi bwe butyo okusanyuka tekuba kwa lugenderezo so nennaku teyinza kubeera ya lubeerera nsanyuse nnyo okumanya ennono yo ennono y'obuzaale bwo n'ebikufaako naye nno mu kyonna mu byonna by'oyogedde nkusaba olekeraawo okuwankawanka okulowooza kino nakiri nga weeraliikirira nze ayogera naawe nze Mivule simanyi bakulu kwe basinziira kuntuuma linnya eryo naye nze bulijjo amakulu ge ndirowoozaamu gakuba musajja mugumu ate atalemu wadde okuwangulibwa n'ekisinga obukulu bwe buwangaazi nze nga ndi naawe okujjako mpozi nga sikyafuna nsimbi saagala nate kukuulira oba okulaba nga weegomba nasalawo gwe okuba owange okutuusa n'oliwulira nga tokyanneetaaga tesirowooza nti ate oyinza n'okikola awo omuwala kwe kujja akatambaala akeeru akatonotono mu nsawo n'asangula obuziga mu maaso nga bw'afeesa n'okufeesa n'addamu nti we nakusabira ojje tubeere ffembi we ndikukyayira Mivule kwe kuddamu nga yenna bw'asugaasugana ati otyo nnyabo oyogedde bulungi
kuola banange ndeka bakadde bange nezija tubere babiri tumanya tumanya nti byenjogera kati mazime merere obulamu bwange okuva olwaleero bubwo kwebyo oyagala nyongere kochi nandi kyoyagala nerume lulimi ng'abavubuka bombi bamaze okukola obweyamu obutaliko mujulirwa Elivanson n'agenda ku jijje ne Tofa n'asigala mu ddiiro ng'ayisaayisa amaaso mu butabo obwali ku kameeza awo mu nsonda n'olw'okubanga bwali mu Lungereza olukalubo yakeberangamu bifaananyi byokka n'abyeviirako okuva ku lunaku olwo Mivule ne munne ne balagaana so ne baagalana bya kitalo. Mivule yanabanga emirundi ebiri olunaku. Yanabanga enkya ng'agenda okukola ate n'akawungeezi. Mivule yali amanyi okugolola engoye naye ate Elivanson ng'azigolola n'azoogoloza. Engato ya Mivule ng'okunyereketa ekinya kidda ku bbali. Mivule bwe yaddanga okuva ku mulimu yasanganga kakyayi kayidde okweyalirangako amajabiri ag'empogola naye nga tegayidde bulungi. Obutundutundu bw'emigaati bubiri obusigiddwako bbata. Ekyeggulo nga bulijjo nga kubaako nnyama oba byannyanja. Ensimbi zonna ezaakozesebwa mu mwezi ogwasooka zaali za Eliva era ze zaamala. Ebiseera ebyaddirira Mivule n'atandika okuyiwa ensimbi obuteebalira. Buli kasimbi ke yafuna ng'akwasa Eliva ng'agulamu bintu. Omuwala olw'okuba yali muyigirize bulungi ate ng'amanyiddwa abantu abakulu bangiko yali amanyi ebifo bingi ebisanyukirwamu mu Kampala n'emiriraano. Lumu Eliva yasoma mu lumu ku mpapula z'amawulire olw'Olungereza ng'alaba balanze ekifaananyi ekinyuma ennyo ekyali ekyokulagibwa mu zimu ku nnyumba eziragibwamu ebifaananyi mu Kampala. Teyalwanga alinnya baasi ng'agenda agula tiketi bbiri eyiye n'eya Tofa. Mivule bwe yadda emmere baagirya kibaka kubanga ekifaananyi kyali kijja kutandika ssaawa 8. Buli kimu baakikola mangu tebaalwa nga bagenda nga bayingira. Eliva ye yasooka n'anyigiriza akatebe akaali kewanise ne kakka n'atuula. Ne Mivule ye yakatuulako butuuzi nga takasizza wansi. Ye kuli n'akukunalako bukukunazi ng'akatiko okutuusa munne lwe yamuyamba n'akamusiza olwo n'atuula bulungi. Ekiseera bwe kyatuuka eky'okutandika oluyimba lw'eggwanga ne luvuga abantu bonna ne basituka. Bwe lwaggwaako ate ne batuula. Ebyembi Mivule teyamanya nti akatebe keewanise. Ye yalongoosa mpale ye ng'atuula. Ekyennaku ssempale yatuula mu bbanga enkoona n'agenda agiwutula ku muti gw'akatebe ku muti gw'entebe ne kanzunzu n'amukwatirawo. Abaali bamuliraanye emabega ne ku ddyo we ne munne be baamuyamba. Kyokka Mivule olw'okuba omukabakaba atajja busera era olw'okwagala okwewonya okuswala kwe kugamba munne nti kino kitalo simanyi kindiko. Mwana wattu akatebe okugenda okunkomaga omutwe ne mbanga atatuulangako ku butebe buno. Nze gw'olaba ndi musajja mulabi wa bifaananyi mu Kampala muno n'ekitalo nnyo. Munne kwe kumusaasira kyokka ng'amaaso munne gamuli ku lutimbe okulagirwa ebifaananyi. Mivule yalaba nnyo anti obulumi bwamuli bubi ate nga n'ebyogerwa mu Lungereza nabyo tabitegeera. Eliva yatwala Mivule mu bintu bingi eby'amasanyu mu Kampala era emirundi egimu bagendako entebe n'eruzira okusanyusa ku bulamu nga Eliva bwe yateranga okwogera. Nga wayiseewo ebbanga lya myezi ebiri
Mivule yakyusa obufu n'agenda okulaba ku bakadde b'ekibuye. Sengawe yamukubako eriiso n'akuba enduulu ng'alaba omwana we ayimbulukuse abula kwabika. Abawaka bonna baasanyuka okumulaba era ne bamubuuza ebintu bingi ebyali bimufaako eyo mu nju z'abazungu gye yadda n'ebyomulimu gwe. Mivule yannyonnyola senga we nti ebyenju mukama we gye yali amututte byalemagana. Senga we n'amubuuza nti byali bitya mwana wange, kakati osulawa? Ko Mivule nti, nyabo, guno omukisa gw'omuluggya lwaffe tegugambika, mpozzi bali baana b'abaana baffe be bali gwonoona oba kaŋŋambe be bali gufulula. Nze bwe nva wano okutuuka ku nnyumba yansobera, enju eri emu bweti nengaesulwamu abantu abasukka mu 20. Kale n'ekyo kyandibadde awo. Naye ekyasinga okugintiisa n'okugiremwa bwe bufunda bw'obusenge. Nze bandaga akasenge naye sikulimba nga sinzala kujyamu. N'ebintu byange saabijja mu mmotoka ne mbeera awo mu nsonda nga bwe nsonda amagezi. Naye mba nkyatokooteredde bwe ntyo gye nakuba amaaso nga ku mukwano gwange ono omuvubuka ono twakolanga ffenna emulago era nno omukwano gwaffe gwali gutusaza mu kabu. Okulamusaganya nga kuwedde n'ambuuza kye nnali nkola awo ne gye nnali nkola ne gye nnali nsula. Byonna bwe yabimbuuza bwe nnabimunnyonnyola, musajja wattu yakwata ku mumwa era ebigambo ebyasookera ddala okuva mu kamwa ke oluvannyuma lw'akasiriikiro bye bino: kitalo nnyo mwattu Mivule, kale tutuule mu mmotoka. Essaali na kyakwogera twayingira buyingizi mu mmotoka nga ye agenda alagirira omugoba okugenda okumulagira okuyimirira nga tuli wakaawe nga tujjamu bintu nga tubiyingiza. Awo nno naguno guliko wendi era wensinzira okugenda okukola. Sengaawe yanyenya mutwe ng'ebyo abivaako nga mubuuza birala. Omulenzi ewaabwe yanywayo caayi era olwamumala ng'asiibula. Mukoddomi we yatumira mutumire kubanga teyamusangawo. Eriva yali muwala wa magezi okusinga abawala abalala abangi ab'ekigero kye. Okusooka ye yali muyigirize nga yabangulirwa ddala bulungi. Bagenda okulabagana ne Mivule nga Eriva yakamala omwezi gumu gwokka ng'avudde ku mulimu ogwamuweesanga ensimbi ennyingi mu kampani emu eyali mu Kampala. Era bakama be baali bamusuubiza nti baali bajja kumuzza ku mulimu gwe oluvannyuma nga bamaze okutereeza ebya kampani yaabwe mu bbanga lya myezi ng'ena oba 6. Era baali bamuwadde ensimbi ez'okukozesa okumalako ebbanga eryo. Ekyo Mivule teyakimanya musajja wattu, kuba omuwala ku lubereberye yamutimba bbula n'amuzibira ddala amaaso. Ekintu ekikulu ennyo ye kyeyewuunya era ekyamujja ekibuye okugenda okubeera ne Elivanson yagambanga nti kwagala. Naye ng'ekiruubirirwa mu kwagala okwo oluvannyuma ng'omulenzi alinga bambi kyatamanyi era nga takifaako. Kyokka ye omuwala eyalina kyaluubirira yafuba n'akituukako mu bbanga lyemala ne Mivule. Mivule yakakasiza ddala nti omuwala bye yamutegeeza byali bya mazima. Bw'atyo n'afubanga bulijjo okutuukiriza ebyo bye yasuubiza okukola. Mivule yali atandiikiriza okuteresanga senga we obusimbi obumu olwo
nga tacha asobola andi nga Eliva amuluma nga bwa gwate nga mulisa ati ebinyebwa ngati ne webali tewali kino ensimbi omulenzi nga bwe yazifunanga ku nkomero y'omwezi era kumpi bwe yaziwanga bwe ensimbi omulenzi nga bwe yazifunanga ku nkomero y'omwezi era kumpi bwe yaziwanga munne okuzikozesa nga bwe yalabanga ebiseera bwe byeyongera mu maaso omwana n'atandikanga okusaba munne ensimbi buli kiseera tofa yaddirira n'asabanga mukama we ensimbi mu makkati g'omwezi ezo nazo ekiseera kyatuuka ne zigaana okumala okwagala kikubeeredde omulenzi yagaana okwefeebya yagenda bugenzi wa ssengaawe ng'amusaba ensimbi zonna ze yali yamuteresa olwazifuna ng'atoolako ezisinga obutono ng'azisigaza ng'asigala nazo ng'addira ezisingawo ezaasigalawo ng'aziwa Eliva ensimbi ezo bwe zaggwawo Mivule n'abanga alabuka kyeyava abuuza munne nti Daring, ensimbi nga zitugenda ku nnyo tunaakola tutya nze ndowooza nti ebintu twandibisazeeko ne tukozesa ebyo byokka bitasaana kubulawo gw'olaba otya Eliva nga yenna yeekabye kwe kuddamu nti nze ssebo gw'olaba ndowooza nnyo ku bulamu bwange okusinga ebirala byonna byonna endowooza ey'okukendeeza ku byokulya tennakafa mu bulamu bwange wansanga ndya nga bampa ebimala manya wansanga neetuusaako buli kyenjagala era nkwewuunyiza sente zetugendako nnyo tusale ku bye tubadde tukozesa tusalesewo ebyo bitasaana kubulawo awo zesobola kutuukawo omwana muwala bye yaddamu Mivule byamufulumya ebweru ne bimukaabya amaziga awo nno Eliva we yatandikira okugenda ng'akyuka mu mbeera ne mu ndowooza era n'ebikolwa bye ne bigendera okwo ebbanga waayita ttono Eliva n'atandika okulaga Mivule mu bikolwa nti yali amwetamiddwa naye ebyembi omulenzi nga takitegeera newakubadde nga yali olwo aweza emyaka 25 ebiseera ebyemisana Eliva yakoleranga mu buli kyonna kyeyagalanga oluusi yayinzanga okwekyalirako eyo mu basajja abalala mikwano gye ate olulala be bajjanga mu nju ye era Eliva yakolanga bw'atyo okumala ebbanga lyonna lye yalina Mivule bwe kityo ensimbi za Mivule zisaasaanyizibwa nnyo mu ngeri eyo ng'omuwala agulira baganzi be ebintu eby'okubasanyusa anti obwana b'emmese bwe bukuza obwembwa ebintu byeyitiriza ggwe wamma lwali lumu ku ssaawa nga nnya ez'enkya Eliva n'akyaza mukwano gwe n'aggagga eyali akadde okuva e Bulaaya Eliva ne mukwano gwe baba banywa akacyayi buli omu banywa akacyayi buli omu ke balyako nga bakalumya busongezo bw'amannyo Eliva n'alengera Mivule nga ajja nnyini yeegolodde mu ngoye ze ez'omulimu asotta akagaali omuwala olwamulengera n'agamba munne nti mwattu excuse me leka ndaba omusajja ono atera okundeetera ebbaluwa zange Eliva kwe kugenda okusinkana Tofa n'amubuuza mu ddoboozi eggweweevu ery'ekikazi nti Tofa owange mukwano leero munnange obadde ki kiki ekikukomezaawo ko ye nti ha mwattu neerabidde bbaasa empanvu omuli obutikiti bw'abandi kyekinkomezaawo kyokka nnyabo teweeraliikira tewali mutawaana gwonna ko Eliva nti kaakati nno omutima gunzize mu nteeko neno munnange eka tojja kutuuka eri abazungu bannannyini mmotoka eyo gy'olaba babeera Nairobi
bali mukuteesa kwa amaanyi atenga kwa chama choka bukuna agenda obulungi naffe nomunanga tuyinza okujja kubako we kututuusa leke Basanje kuleetere Mivule olwakwate basa ngaasota kagali kudda ku mulimu. Ediva yalaba Mivule aganye okutegeera nga bwa mukyayi kwe kusala amagezi amalala. Omulundi ogwasooka Mivule yasanga enkofiira y'ekisajja mu kisenge kyabwe kyokka n'atagissaako mutima. Yasanga ssaati nga yeewuubira ku kati omulenzi n'asirika ne yeewuunya era n'atandika okucekeerwa emmeeme. Omulundi omulala yasanga ttaayi n'engatto nga biteekeddwa ku kameeza waggulu. Ku mulundi ogwo omulenzi obusungu ne bumulinnya ku mutwe. Amangu ago kwe kubuuza babiri nti, "Nyabo, olala wano nasanga enkofiira, ate olwaddira n'esanga essaati n'ensirika, naye ttaayi n'engatto zino byani?" Ekibuuzo ekyo kyawa Eddyva oluwenda. Mwana muwala teyalwa n'asituka we yali atudde n'ayimira n'ayiguliza n'okuyiguliza n'alyoka kumulira Mivule ebigambo ebyamuwawaza amatu. Yasooka kumuboggolera nti, "Gwe Mivule, gwani? Ojewa obuyinza obumbuuza n'okuneereegako olw'ebintu by'osanga mu nju yange. Tokimanyanga nti wano oliwo osulawo ku lwange so sinze okubeerawo ku lulwo? Walabidde wano bwe wajja n'obusuuka obutangaala ng'obutimba? Mulabe bw'atakyajjukira nti nze namuliisa okumala ebbanga. Obwavu bwali bukuunya nako. Kye nnava nkulonda bulonzi mu Kampala. Kyekana nakulonda bulonzi mu Kampala kati ojjirwa ovumenze. Ha, abakazi twalaba. Mwana weekube mu kifuba, mwami weekube mu kifuba, obuuze emmeeme eyo oleme kukalamuka bw'otyo ku bintu byotyonna ku buvunaanyizibwa. Oba osanze ssaati, oba mpale, oba kiki kyonna, kirekewo oba okisanze gwe watandikiddeko ennyo, gwe kyewanditaddeko ennyo omwoyo, kwe kulaba ng'okyalina akafo wano. Ebintu ebyo ebikulumya ebikugulumbya ojja kubiraba emirundi mingi okutuusa lw'olikowa okubiraba n'ogenda. Ye bw'owula ng'olumiddwa era nga weetamiddwa, lwaki ogenda na kaakati? Nze gw'olaba sina kye nkweguyamu. Bw'ositula ku ssaawa eno nsigala nga bwendi. Sandyagadde onyigibwe bw'otyo ssebo, oli wa ddembe okweteewuluza." Ebigambo ebyo byaluma nnyo Mivule n'abugujja n'atiiratiira n'awulira ng'obusungu bujjula okumwabya. Naye aba akyasuukira nnyini abimbiira Eddyva n'ayatula nti, "Okuva n'olwaleero sikyakwetaaga mu nju yange. Kasita oli musajja, genda wepangisize eyo owone okusanga ng'amataayi n'essaati agatali gago mu nju. Ha, naye nkusaasidde kuba ndaba oli bubi nnyo mu bintu ebisinga obungi." Ebigambo bwe byatuuka awo, ennamusa n'etuuka ku nnyooge. Mivule teyalina nsimbi mu kiseera ekyo kubanga ennaku z'omwezi zaali 17, ate yali amaze okujjayo ekitundu ky'ensimbi ez'omwezi ogwo zonna n'azikwasa gwe yayitanga munne. Omulenzi eyali aswakidde nga yeewaze ng'ekikere ekikubeko sempala nakkakkana n'awola. Ebyaddira tebyali birungi kubanga omuwala yali amaliridde obutakyabeera n'ettoofa. Era ekiro ekyo omulenzi baabimusibira ku nnyindo n'agenda asula ewa mukwano gwe Makerere. Mivule bwe yali annyonnyola mukwano gwe yamugamba nti, "Mukwano gwange saamanyirira. Mwana muwala yantwala omutima n'ebirowoozo byange byonna ne biggwera ku ye. Ye Eddyva kyankoze nkinyenyeza mutwe. Okwewaana kibi n'ettoofa nkoze ku muwala oli n'enkamala. Ebyokulya abadde tajula, okwambala ng'engoye azannyira munzannyire, naye bwanneefuulidde
Nao kuba amabega. Tana nechimu kwebe bia chajuki de. Hii abakazi. Mbavudeko. Ebyo rwabi sirisa. Mwane na mugamba anti. Mwane akageri eliva ke ya kutuwa lako umutima nebiro uzu. Ya kuleka chisa salala. Era. Bwatyo. Chavude akuri yako busente bo. Bona na kuavuaza. Kukomerero. Na kugoba munjuye. Na kusindikiriza eri ngecho nzira. Okwagala kulungi chokate kwa busagwa. Obusagwa bwo okwagala. Tewali dala njawulo na bwambala sasa. Okwagala bukuyinga obungi munnange. Bukukuba ekigwo enkoona bagisimyayo nsuululu. Ate bakukwavuwaza. Jogwa olwawo okuvaayo. Kakati ebyo. Ebyo nno. Biera bire. Looza kubisera bye ebyo mmaso. Nga wekuuma. Obira sinka na ba eliva balala. Nga tunezimba. Ebigambo munne wa mivule bya munyonyola. Ebimu. Tebyagwa butaka. Mivule omwezi ogwo. Eliva mwe yamugobera. Bwe gwaggwako. Musajja watu. Ne kumulimu ne bamugoba. Omulenzi amagezi ga mwesiba n'atebereza okudde ekibuye ng'alaba ensonyi zijja kumutta. Bwe yalowooza okudda ebugerere nga wuleyo nayo tajyayo. Kyeyava agumira ewa munywanyi we ng'agira akabira awo ennaku. Mivule otulo twamulema okwebaka. Ng'alowooza ebintu nfaafa naye ng'ekyokukola takiraba. Awo we yajjuukira ebigambo by'omukulu w'essomero beyogera ekiro ne diba kitaawe au natulika na akaba ke okay. Kupalwa next rap ochali yesula ya fe ya 12 13 12 bwetyo bwetambudde mivula asengukira ebwayise na eba aba yabanda tabanda deyo je bigweredde katano nyize kibanje makerere wa mukwano gwe. So, musula ya feno tulabanga tufunye mu bya kuyiga byereere. Kuba mivule yagenda najja obusente bwe yali aterese wasenga. Enkalira. Ne babulya. Nagenda yasoka kubalimba. Nga wafunye nyumba sima yakoze bishi. Ebyo ne bigwa. Ebali bamusibiridde n'abitunda. N'abitunda amasepichi magira. Sende nazi wa mchara Eliva. Nazilia. So. Nesende zi yari hati nese wa senga na azi wa. Natani kukufuna advance. Na ina guwa yu. Hageno kula banga guwe. Tacha asubula. Enolu wa guwamu. Natani kukugama anti tusare kubietu kwa zesu. Tulikuwe mbibi. Ibi teme elika. Aondoza. Aondoza. Yakuba. Jinja munjuchi kubango Eliva na mubi kuriye bwali akamwa so bwetyo bwe tutambudde n'olugero lwaffe luno tukyagendera ddala maaso tubaawo buli lunaku olwokusatu wano wenyini kupalwa n'extra nze Medi ne munange eriya mwabeera ku kamera tuline mwami Kibuuka Kyewalabye Emmanuel tukwatagana olwokusatu oluddako beera bulungi.